Essanyu libuutikidde abasuubuzi b'omukatale ka Saint Bali ku Demba akamanyiddwa ng'Owino. Oluvannyuma lw'abasuubuzi bannaabwe 8 okuli Bosa Henry, Chiza Cosman, Nakato Bridget n'Asasi Rose, n'alwa Darestemu ng'Emmedi Tukamuhewa Ronald n'Enahamanya Patrick, okuteeba ku kakalu ka kkooti etudde ku Law Development Center. Emakerere wano mu Kampala. Bino bijjidde nga 23 omwezi oguwedde omwaka guno. Poliisi okuva ku Kampala mukadde yakwata abasuubuzi 8 nga bakulembeddwamu akulira ekifo we bakolera Bosa Henry, nga Florence Naruja abalumiriza kulemererwa kumusasula nsimbi za bupangisa. Abasuubuzi balwanirira bannaabwe wabula ne bateeba oluvannyuma lw'okuwa ensonga ez'enjawulo. Omulina ekiragiro omukulembeze w'eggwanga kye yayisa ku butale ng'ayimiriza balandiroodi mu butale wa gavumenti. Bano wabula oluvannyuma baalagirwa okweyanjulanga ku poliisi ya Old Kampala. Wabula ate ne baddamu ne bakwatibwa nga bagenze okweyanjula ne baggalirwa mu kkooti etakkiriziddwa mu bannamawulire. Omulamuzi Obol Conrad Oro yayimbudde abasuubuzi bano ku kakalu ka kkooti ka 10,000 egy'obuliwo buli omu n'obukadde bubiri ezitali za buliwo okubuli yayimiridde omusibe. Wadde mu kkooti omulamuzi atugambye nti buli muntu yeeyimiriddwa n'10,000 egy'obuliwo, then n'2,000,000 ez'obutaliiwo. Era olwaleero tulwana nnyo okuva wano ku kkooti ng'abantu baffe babalirizinze bavuddewo. Oliddawo abasuubuzi Council Joshua Musinguzi atayagadde kulabikira mu kamera zaffe. Atubulidde nga babadde afuna okutaataaganyizibwa omusirikale akola okunoonyereza ku musango guno, ng'akakasa omulamuzi ng'abasibe bano bwe beeyisa mu ngeri etali nnungamu. Wabula oluvannyuma omulamuzi amaze n'amuwuliriza n'abayimbula. Abadde asuubulirinze affidavit ng'agamba mbu tebawa babosa naye n'abalala mbu tebawa bbeeyi kubanga mbu ekisooka mbu bafujjo, ekiddako mbu bagenda kubuuka bbeeyi singa kkooti ebeebawadde bbeeyi, naye nga buli kimu kye bakoze nga kya bulimba kubanga omusango faira baagi sanctioninga nga 3 ogw'omunaana, naye affidavit eno bagitaddemu nga 11 September. Twogeddeko n'omwogezi w'akatale kano Emmanuel Kasule n'avumirira ebikolwa by'abantu sekinnoomu abazimula ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga. Twabagamba from day one nti ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga kye yayisa yali akiyisa nga munnayuganda n'akiyisiza bannayuganda nti teri landlord yenna akkirizibwa kudda mu katale k'Owino okuggyako omuntu oyo ssente ez'obupangisa. Naye ekintu ekyo bwe kyamala okugwa mu matu g'abantu aba landlords, baatandika okusala entotto nga bakwata abantu baffe sekinnoomu nga babajweteekako ebisanga ebitaliiyo omuli malicious damage ne trespassing. Tufunyene ku basuubuzi ababadde mu ssanyu eritagambika ne babaakobye boogera. Bannaffe abamu bali ku kirego kya pulezidenti kyeyayisa ekyogaa nti buli omu yena waatudde aterera entende tuba batataganya munne, n'ekyewuunyisa nga abamu abali mu gavumenti ate basinza okuteekawo embeera bakuloga tebana bakugwawo omusente bali ku ddembe. Tugamba nti obukulembeze bulina okubakula nti buyinza okutaasa abantu baffe bano. Ng'ama biisa Kabanda n'Amina Lukanga baddeyo wa muzeeyi pulezidenti bamusabe akyuse mu nkola ye gye yateekawo bave ku basuubuzi. Taata omukyala ebintu byayogera mu ssaalu tebikyukanga namu ate tebiriimu kakati bye baayasabye ebiriwa. Tugezezaako okutuukirira mukyala Naluja Florence eyawaabira abasuubuzi bano wabula atwebalamye omusango guno gwakuddamu okuwulirizibwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.